Jinja ne tuwangula akalulu komurege twali nawe mu Arua nzijukira ngo nzija mu ddwaliro baali bansazeeko bubi nnyo nali nze nfiriddeyo banesota naye nze omanyi nze omubiri gwange ngwebaliza Katonda so bansota mu Arua abasajja bano banzija bwe tulijja wano nga nabo bwe bali bonna bali kubuulira sitole ya Arua naye mu kiseera kino mbadde nsaba oyogereko eri abantu obawe method gye tugenda okukozesa okutunga abalunzi baffe enteekateeka yonna naye kikugenda kwogera ku baboda kubanga bwe bamu ku bugenda okukunga n'abatakisi sebo fulo yiyo neyanza nnyo sebo chairman ne tutolere ku salaamu sebo situnagitwala ku kagira wano muzikirize bonna abatulaba naffe bonna abakuŋŋaanya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. People power, our power. People power, Our power. Our power, People power. Ra. Basebe ne banjaba muzikirize mpuliriza nnyo bannanga abasoose okwogera era balambuludde ensonga nnyingi ezikwatagana ne bodaboda wamu ne taxi byetugamba nti biba bigwa mu kkowe ya informal sector si bwe kiri era nga omukulu ono yakulira informal sector mu kisinde kya People Power ndowooza n'abakulembeze abalala baliwo naye njagala mutegeere lwaki informal sector ate njagala kitegeereko okuva n'olwaleero lwaki egenda kunyigirizibwa nnyo ne gye tweyongera lwa nsonga nti tuli mu kaseera ka kukyusa bukulembeze bwa ggwanga lino okujja obuyinza ku President Museveni bukwase Robert Kyagulanyi Ssentamu awo sera akwetolola nga njogera ekyo mu nsi zonna eziviiriddeko abakulembeze naddala bannakyemalira okuba nga baggyibwa mu ntebe abantu babika bibiri abakulembera ebisinde ebyo bwe batabeera bayizi mu students unions ebeera informal sector so chairman njagala otegeere bungi ekitongole ekyokulembera kigenda kufuna okusomozebwa kungi lwa nsonga nti President Museveni akimanye bulungi naye bwe yali agenda mu nsiko yakuŋŋaanya bakadoogo baani bonna aba informal sector n'agenda n'akyusa obukulembeze kubanga ba informal sector bamuli okunyigirizibwa okw'amaanyi n'essaawa eno akimanye bulungi nti abantu abasinga okunyigirizibwa mu ggwanga be bali mu kategori ya informal sector era ng'akimanye bulungi singa bagenda kubeerawo nga wajjawo obukulembeze okukyukakyuka be bagenda okukulembera ekisinde kino njagala njogere olunaku lwaleero nga nayitiddwa abakulu aba informal sector mutegeere bulungi sebo kyama ekitongole ekyokulembera abavubuka aba informal sector ekigazi nga bwe muli n'abakyala ebyo ebitongole bibiri ebigenda okuvaako enkyukakyuka mu ggwanga njagala nkiddemu informal sector bw'ogigaziya mwe muli abataxi mwe muli ababodaboda mwe muli banneekolera jange mwe muli nze nkuba buloka nkola biki abo bonna bayitibwa ba informal sector naye ekisinga okubeera ekikulu ekiteekesa omuntu mu kategori ya informal sector abeera bunafu bwa gavumenti public transport mwe muli bodaboda mwe muli ne taxi mu nsi zonna genda mu bibuga public transport gavumenti era n'omukono ogw'amaanyi public transport mu kibuga we twakula no walingawo UTC si bwe kirima n'abasinga bana abakuzeekuze mu azirimu wabeeranga muyizi ng'ogenda ne kaadi yo ey'obuyizi n'ogenda ku UTC n'ojja n'otambulira bwewere si bwe kiri bw'owanga otambula ogenda lugendo luwanvu nga ebiseera ebya public transport ebiseera ebibeera wansi President Museveni bwe yajja ne batta system eyo aba informal sector abaliwo kati aba bodaboda ne taxi be baayiya okufiiringa gap eya gavumenti gyali ekoze eki gyali etaddewo tosobola kunyigiriza muntu nga obwandibadde obuvunaanyizibwa bwe tobukoze ye n'atetenkanya n'ateekawo embere bayambe ku bannayuganda mu public transport abantu batambula ku bodaboda abantu balimirawo ku bodaboda abazooza abazikanika abazikola biki ate nga gavumenti ezijjako omusolo mungi kati bannayuganda bali mu homosector banyigirizibwa emirundi esatu ekisooka bwandibadde obuvunaanyizibwa bwa gavumenti okubanga eteekawo public transport yagijjawo bano abantu bannayuganda ba informal sector ne bayiiya ne bateekawo eyaabwe kati ali naaba nga abajjako emisolo mingi ate nga abanyigiriza nnyo okulaba nga tebakola ki nga tebabeerawo ekyo ekyo ndowooza buli ali wano afune ekyokuyiga lwaki tugamba nti gavumenti ya President Museveni erina okubeera ng'ekyuka mu bwangu njagala kuba ekyokulabirako mu America mujja kwebuuza lwaki abayimbi abaasooka abasinga baali baddugavu Michael Jackson genda bano singa ba Dr. Dre ba Puff Daddy bani ekyali kyabeeza abaddugavu lwa nsonga nti babanyigiriza nga mu system zino eziri formal ne bavaayo ne bagenda mu system eziri ki eziri informal
ekikuvugisa boda boda oba ekikuvugisa taxi tegeeza nti gavumenti mu nteekateeka yayo ekunyigiriza n'ekufulumya mu system eri formal noda mu system eri informal eri informal eteekebwawo obunafu bwa gavumenti erina okuteekateekera buli munnayuganda etuuka ekiseera nga birina okuba tebikola abannayuganda bo ne beeyiyiza tewali muntu gavumenti gwegula boda boda ogenda n'ogula boda boda yo n'osaabaza abantu ogwandibadde omulimu gwa gavumenti mu mbeera efaanana bwetyo wandibadde weebuuza n'okwebuuza lwaki tulina boda bodas nnyingi mu ggwanga ekizibeezaawo kitegeeza nti abantu abanyigiriziddwa okufulumizibwa mu system eri formal bangi nnyo ne baba nga badda mu system eri informal so njagala tutegereke bulungi naye ate kisinga okubeera ekyobulabe naye bagenze mu system eri informal kankuzizeeku ki ekyamerica ekiseera kyatuuka nga entertainment industry econtributinga sente nyingi nnyo mu ggwanika lya america naye ng'ate bebaali baduka bebaali bakyeyiyirizaawo nga mumaze okubanyigiza n'ofula mu system eri formal kati bwetwogerera kati abantu bonna njagala otambula emiliyoni n'emiliyoni z'ababodaboda abali mu ki njagala otule obale omuwendo gwenkana ki buli lunaku ababodaboda gwe bacontributinga mu ggwanika lya gavumenti naye nekiba nti gavumenti tefaayo okulaba nti egesa okutereza system eyo abatobe nga basobola okubeera nga batambuza omulimu ekyokubiri ensonga lwaki ffe mu kisinde kino ekya people power ekikulemberwa his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki tetwebaka misana nakyo okulaba tukyusa obukulembeze bwa president Museveni yensonga nti systems ezikulembera eggwanga yazitta mu bugenderevu njagala tunule public transport tunuulire agriculture tunuulire ebyobusuubuzi systems zakola ki zonna zaafa mu America bwe waguddewo enjala badidde buli akawunti ya America ali mu bwetaavu gwe bamanyi ne bamuweza dollars meka 10 ze miliyoni 3.6 ejawano miliyoni 3.7 eyo banteekateeka system nti gavumenti ekitegedde bulungi tufunyewo embeera eyakatyabaga abamerika bayinza obanga bali mu mwetaavu buli omu muweereze dola meka 1,000 wano mu Uganda system ezirina okubeerawo mu system ya Uganda tulina okubeera ne silos byebyaki omuterekebwa emmere nti singa abegwawo akatabaga mu nsi muno tuba n'emmere eriisa eggwanga myezi 6 6 months ensi yonna erya ku mmere eyo kumala emyezi 6 naye ffe wana akatyabaga kamaze oggwawo bali bawadi balina akawunti z'abantu mu bwangu gyo speed wabemanda dollars meka 10 miliyoni 3.6 ffe wano kye bakoze nti ate munoonye ate aponye simaya mumala okukola gundi contract ate aponye ne kampani yaabwe ate mukole bitya systems ezikulembera eggwanga emmere yandibadde nga gyeri mu byaki ekisooka emmere yaliyo emmere eyo yalagawa nkulaga systems batuli ku informal byonna tugenda bikatawamu nti systems engeri eggwanga gye likulemberamu President Museveni zonna yazita n'azidibagabudiba zibeera buli kimu kiri awo tosobola kumanya kino ki kakati ogenda minister wa trade n'omugamba nti okay mugamba mugenda kuyambako ku basuubuzi njagala otuwe list basuubuzi bali bameka anagamba nedda ate nkolaganye n'abakulembera ebibiina byabwe tekisooka kubeera bwe kityo gavumenti yalibadde ya system nemanya nti nno abasuubuzi abali mu mulimu guno bali bwe bati abasuubuzi abali mu mulimu guno bali bwe bati ababodaboda abali mu Kampala bali bwe bati abali ejjinja bali bwe bati survival yaabwe eri bweti bwe mbaja kuweereza 10 ku gundi yaabwe bali mu association bweziti naye embeera yaffe ebeera yakutetenkanya buli kaseera ekintu kigwawo nolaba nga agattagatta bulamu president najja ku press ku gundi aku addressinga nation ate minister gwe yabadde naye mu cabinet ate yamubuuza ebibuuzo ate yamubuuliza wali ate alingana atabitegeera ate mukyala we yandibadde nga bamaze dobyogerako ate n'abuuliza wali kandi system eggwanga litambula litya wano njagala obawera bategeeza bassebo ne bannyabo eggwanga lino bwebanga lirina okutambula President Museveni kyagenda okusinga okosesa eggwanga lino nti system zonna ezikulembera eggwanga azikyamiza zonna kubanga zitunulidde ku muntu ki omu kumukuumira mu buyinza bwe baba bagenda kuwa omuntu omulimu basobola okubuuza nti leero gwe tuwa omulimu n'akumirawo President Museveni mu buyinza ye yardstick bwe tuleka ababodaboda ne bajja ne batambula naye nga abasinga tebawagira gavumenti twakizudde abasinga bawagira Kyagulanyi mugenda mubakuumirayo tetusobola kutambuza ggwanga mu ngeri yakutetenkanya tewali system ggwanga kwe litambulira so embeera gye tulimu tugezaawo ku addressing nga njagala okubira omulanga mwenna aba informal sector njagala nkibaddiremu amawanga gonna agakyusiza obukulembeze bwabannakyemalira abakulembera ebisinde babeera ba informal sector mwenna abatulaba nammwe abali wano buli omu amanye ekisobola kutandikira wooli okozese kyolina okole kyosobola tetukyasobola kuba buli olunaku olukya nga President Museveni yafuga eggwanga lino tukendera kinene nnyo ng'eggwanga lino tekikyasoboka kubanga tusaaso gigumiikiriza nkuwadde kyakulabirako nkuwadde ekyemmere nti nno wandibadde waliwo emmere eyisa bannayuganda bonna
mu myezi 6 tiyabaddewo ne Kampala yakoze ki yalemeddwa okubuna mu ze tuyita reserves ez'amafuta twaliba tulina reserves ez'amafuta nga singa wabeera waguddewo akatyabaga gavumenti ejjayo amafuta ago negateeka mu system ya transport emiwendo negikola ki negikka ezo zibeera systems ne systems ewali kimu nakimu nakiriwo gavumenti yaleka bannayuganda bali ku lwabo gwolina okwebanako gwolina okwefaako otaddewo bodabodayo okisasulidde omusolo obeezaawo abaana obeezaawo famire osasulira ebyenjigiriza ebyobulamu gavumenti ekujjako omusolo ate bwekunyigiriza so njagala bassebe ne bajja okutegereke bulungi era njagala nkiddemu kino ngenda kutunyweza nnyo nze nakwasidde obuvunaanyizibwa bwakukunga bannayuganda okuyingira n'okubagesa nekya people power kyamukisa mulungi nti informal sector yakkiriza dda mwenna abatulaba kiwa ne people power bakkiriza dda kuba basangiddwa n'okunyigiriza kwabwe naye ekyo tekimala bassebe ne bannyabo okuyingira ekisinde n'okukiwagira n'okukyusa obukulembeze byaki byanjawulo njagala bakubira omulanga Ajat Asmat Mude byayogedde chairman Semugoma chairman Nyanzi basususe babuulira tufunye ne bandafa bakubuulidde ngeri gyabera okuboda boda emmere nze nyina abaana banga baboda boda akera kumacha naganti mainti baba fulume wakali bagamba lekaweza akameza naganti muleke ngende soke mpuba yo lutu nawo bayo lutu nalo kaleta yeze ebijanja nadamu nawo ube yopi nalete emmere naye njagala weebuuze oyo bwoba omusibye okumala emyezi 3 bwena nga takola kiki ekiba abaali kuki njagala buli omuzibiriza naawe otunule embeera eyo ayina abaana ayina abakyala ate tatugambira bakyala babiri ogwo mulimu mulungi okukola nti abaana baffe babanga balina bebabeera nabo naye weebuuze nkugambye akeera ku makya talina na akawunti ku bodaboda ye gye yeegulira oba yagenda mu kyalo n'atundayo akataka najja akeera n'avugayo akayinda esooka enfunayo 10 oba 5 basooka baleka ebijanja bibwawo okujja biba bakyabifumba n'asooka ate zakawunga kakati oyo wamusiba emyaka amini emyezi 4 kiki kyo yadago oteebereza mulimu bwongo bukye kigenda maaso mu bulamu bwe nekyo njagala nkireete nze njagala nzikirize nze wano nali ku radio neteekawo embeera egamba gavumenti esumulule eggwanga lino tewali mbeera etiisatiisa nti ya covid-19 tegwala tesobola kusumulula ekyo ne bantwala ku gundi ku poliisi nkiddamu gavumenti esumulule eggwanga lino tulina kuteekawo singa systems zaaliwo nga amalwaliro gakola bulungi covid-19 tulina kuwangala naye naye sikweggalira mayumba si bwe kirina okubeera kankuwa ekyokulabirako mu Amerika baggalawo bagamba nti eddagala erisoose okufunuka erya covid-19 buli omu kubeera waka bwe bassa omuddugavu bonna baavuddeyo kati bonna bali ku street kakati awo kati tola nti eba contradiction kitegeeza nti lockdown tekola babasibira bonna ewaka ne bagamba mubeere mu nnyumba eddagala lyetukola ki lyetulina Floyd we bamusse George Floyd bonna ne bavaayo bali kuki tewali distance mulimu n'abehaginga n'abakola biki akati kitegeeza nti Abamerika baatubuulidde ekyamazima ebya lockdown bifu tebikola era ffe enjala egenda tujjayo era ali ewaka ng'olina enjala ekuluma olina okukola ebya lockdown muveeyo tuveeyo tebikola ekirina okukola kiri ekintu eki nti no gavumenti erina okubeerawo ng'erina systems alwadde agende mu ddwaliro systems zirina okuba nga ziri quick bwetufuna alwadde muteeke muki mu ddwaliro ajanjayibwe lockdown tezikyakola era nze ngenda kutandika omulanga ogwo eri bannayuganda lockdown tekola njagala mbabuulire mbakubidde ettooki mwe muli wantu birabanga ebyokusaaga naye mbagambye omusajja yayina omukyala nawe abakyala 2 n'abaana 5 bamukaaga ng'ayimiriddewo ku bodaboda ye yakagipaakinga emyezi 3 mumuzibirize mwenna abali wano kati obulamu abutambuza atya kankulyemu ekimuli lockdown batusubira mu lockdown ebibati nebiruma mu kibuga ebizimbe bisituka bo abagagga bazimba ebizimbe bisituka esente bali mukuba sebugenda mu maaso so jagala okumaliza ebigambo bye nga ntegeeza bannayuganda kino kye tulimu kane newole ku bigambo bya principal president w'ekisinde kino kino tuli mu kiwaanyi bannayuganda president abate baveeyo bonna bakole owa bodaboda mwe temumalina kumanya bino basiba yagenda n'atugamba simanya scientific biki bwe mba atudde mu motoka nga atudde mu muto gwe mu maaso nga waliwo atudde emabega wano ng'endabiramu zino ziggule ng'empewo eyinga nedde emabega era mba ngenda kusigaliwa kyekimu n'owa bodaboda baba batudde 2 ndi mu maaso oli mabega ne mu motoka kyekimu ntudde mu maaso n'atudde muto gwawa
lino singenda birwamu ne banzikule empewo yonna eyingira empya muneddawa logic katongambula nti logic omuto katasiiga ate oboota akolaki asiiga temuli logic ekyokubiri owa bodaboda njankubulira njaga mbebaze nga ninawo wano kugundu nze nali nze nga tutandika aje takyogeddeko ng'obasanga bulungi nnyo n'omusanga n'otuzaga asoko naye mungaga n'onaaba nayambala elementi ye kati oŋŋamba otya nti andi mu maaso ataddeko mu masiki ye ataddeko ne elementi y'ebisse nange ndi ne masiki yange mabega contact evaawo wagenda okusigira obulwadde protection esigako awo wagenda gijjawa andi mu maaso ayambadde masiki ntaddeho ku mumwa nyambadde element ebikka omutwe gonna mpaka eno mu bulago ne bwakolola akololera muli nze ndi mabega nange nyambadde masiki yange lwaki ogamba mbu nagenda kunsiga ki obulwadde so ebintu byetu bitunuulire bulungi President Museveni ekisinga kati omusumu wakiri ekintu eki akimanye bulungi nti informal sector egenze etegeera amaanyi gaayo era nga yegenda okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino kati omukisa guno ogulwo gwakunyikiriza informal sector eyo nga tagikkiriza kukwatagana kuyungagana nakubaako bye bakola naye mbegeede njagala mbakkirizise ekyabasindiikiriza okugenda mu informal sector mwenna abali mu informal sector nga bwe mbagambye taxi bandi bonna ababodaboda lwansonga nti gavumenti obuvunanyizibwa waayo yabusuula eyandibadde public transport ng'evunanyizibwa ku gavumenti yabusuula kigenderere oba teyagenderera era kyebusuula mu bugenderevu kubanga ti nkugambye fe twakulira nga nze nalinyanga UTC kiri intentional kati naye kyengezaako okusigira bannayuganda nti kigaziyo kigende ku informal sector ne ku public transport genda mu bitongole byonna ebirala kati essaawa nejaba mutunuulire lwaki mbagamba nti n'okukyusa obukulembeze buno mwe mukimanyi bundi kati amagye gatambuza eggwanga twabadde mu kugaba akawunga nali njogera n'abakulembeze mu prime minister's office ne mbagamba namwe mulimba bwe twali tulonda enkiiko za LC Electoral Commission yasaba almost over 900 billion meka okulonda enkiiko za LC oyinza okungamba nti nno nspendize billions zezo ku LC chairman mulonda nga tasobola kugaba akawunga mu kitundu kye munzikirizo lero gamba mbunno ntuso kugaba akawunga anezi y'amagye bombo nenga leta system ziba zafa ekyamba kino okuba asinga okutegera ekyalo ye LC no wa defense no lukiiko lwe ate ngamba ati bwe ntuso kugaba akawunga ate ndese magye tebakibaddemu njagala mugende mugundi mu agriculture bali atambuza nuts maje kakati system ya agriculture gye wazimba tolona sente ku minister ku bonna bandi ba agriculture officer bandi bonna kati tolona sente zaki ayino mano leta amaje ate nga mu budget otujjawo classified expenditure genda mu maje ano dene sente zinokupanga tono na mu system nazo zikola ki nozikozesa so systems President 7 ali mu kola bugenderevu okuta systems z'eggwanga mu bugenderevu naye nga kyakola ki kyagala okufunamu so ne public transport bwe mpulagidde ku mulwama gwe tuliko olwaleero aba bodaboda buli omu aveeyo twerwaneko eyo message etuuse naye owekitiibwa twagala otubuulire lwaki abasajja bantu batubuulira ddagala liwonya korona kubanga ndaba bajjanjaba abantu bafunwa eddagala lwaki balisirikidde n'obujjanjabi kubanga senga eddagala lisobola okukuŋŋaana n'okukebera kweyongera netumanye eddagala erijjanjaba korona kubanga korona tulaba bawonya eddagala lwaki bakyalisirikidde basebe ne banyawo nze nasoma science ali maaso gange ezo viruses bwe zituba zikola zigera zikyuka virus ekyuka ese obanga ebadde ekola bweti nekyuka bukyusi tukiyita mutation in science virus ezo bw'ogenda mu nsi yonna tulina miliyoni na miliyoni za viruses naye tuwangala nazo virus za mirundi ebiri waliwo ziri political ne zitali ati eno nze gyenjogerako kati eya President 7 yeri political yafuuse political eri political era yensonga lwaki otandise okulya ebibozibozi bingi ebijja oba tunaabeera n'akalu oba tukakyuse simanyi oba tukole ki ababodaboda mubakole ki eno virus kati gyetulina eriki tulina political coronavirus yegenda mu maaso mu ggwanga and people are watching and people njaga buli mwabere alert buli mwatulire ensonga emyezi ebiri esatu okustadinga embeera kati olaba funa tuvuddeyo tutandise okuvaayo ndowooza sebo tugaba situddayo njagala ampuliriza nandaba ekisooka dictator bw'abanga akulembera eggwanga bakozesa ekintu bakita fear mu buli kintu basooka ne bateekawo fear bagenda ne batugamba nti enzige zirumbye eggwanga ne bateeka fear wano mu bantu zigenda kulya ebintu byonna so buli wakola fear aba alina kyakwesemu emabega ekintu ekisinga okubeera eki kubba sente ekyokubikuta systems kakati ffe ne bateekawo fear ya coronavirus
buli muntu aba takyasobola kulowooza naye mbabuulidde nzija mukose logic mbagambye nti nno buli omu twabeeranga ku mitimbagano ono nekifugana kya Lusaago nti eddagala eryakazuulwa ku coronavirus lyakuba nsigale wakasirye baatugamba eddagala eriko stay home Abamerica nkugambye babadde bali mu lockdown nga bali waka jajje omupoliisi gye yavudde natta omuddugavu tewanomu yategeddeyo naye nkulaze nti nno bonna Abamerica bavuddeyo mu mayumba njagala enkya statisi batugambe nti okuvayo kwa America mayumba lockdown yamenyeseewo emiliyoni 15 zote zafunye obulwadde bwe banakitugamba nja kumakibogako kituufu naye ennaku zino zonna mbadde ku TV nga ntunula ngambe Abamerica bano ekisooka mwenna mubala babeera mu birindi abala beekutte abala bakoze eki ate nga ze system eziri against kye batugamba ku coronavirus mwewe wamabanga muteekeko obukookolo ntunudde nnyo ku TV nga ntunula America kasira babeyo abeeseko obukookolo batono nnyo ate bonna beetabise kati ninze kugamba era ngenda kugamba bannayuganda nti singa twabeerawo kigwa mu America ku lw'abantu okuvaayo kitegeeza teryali lockdown bifu kati olinganga tugamba njagala kino lwaki kigamba bannayuganda naddala ffe aba informal sector tuteekewo pressure gavumenti eggulewo tuddeyo tukole gavumenti etukize obuvunaanyizibwa bwayo ezimba amalwaliro mubeeremu eddagala alwadde ajja genda ajjanjabibwe kubanga waliwo abateekawo ekifaananyi nti endwadde zonna esigadde zavuddewo tulina korona yekka si bwe kiri endwadde zonna zikyaliwo AIDS wali kansa wali byonna bwebiri naye tuwangala n'endwadde ezo nga tuzifunidde amagezi so okuwangala ne korona naye ng'ekisinga okubeera ekikulu nti nno ekijja okusinga ekyobulabe kwe kugaa nti kosibe nnyo abantu basibire ewaka ate bafiire ewaka olw'enjala olw'obulagajjavu bwomwa ku gavumenti olwa korona ate akola ki abantu abakafa enjala obutemu efuga bbi brutality bangi nnyo okusinga abakafa korona wakafayo bameka teri naye njagala atandika okubala LDU be basse baani be basse kati njagala olabe baani abakasinga okufa